werabe ng'omwana eyava mu maka ga kitaawe ng'atulugunyizibwa step maamu we n'addukira maama we gye yafumbirwa. Okitegeera bwe yatuuka maama we gye yafumbirwa okuba nti maama we wali ewaka ye mukyala mu maka, omwana ono n'abeera ng'ayisibwa bulungi mu maka gaani, maka g'omusajja step father we, maama we gye yafumbirwa. Singa bukeera enkya gwe omwana eyajja obuzzi wano mu maka g'omusajja nnyoko gye yafumbirwa, ekirina okweyimirira mpisa zo. Woyo empisa zo wezoononekeramu bwe ziti, omusajja kyajja kusooka ogamba mukazi we ajja mugamba nti please jja wano omwana wo muzeeyo wa kitaawe, agenda kunnyonnyolera abaana bange. Tuva e Uganda olwa step mamu waffe ali mu maka ga kitaffe atutulugunya, ne tuddukayo ne tujja eno ne tufuna akalembereza. Kati ate bwe tufuna akalembereza ne twagala tukolere empisa embi mu maka g'omusajja omulala atali kitaffe, ng'ate tumanyi nti waliyo gye bajja okutusindika. Ensi yaffe olw'okugiramu obumenyi bw'amateeka kyagifuula mbi. Ensi y'abano olw'okubeera nti bassa amateeka mu nkola kyagifuula nnungi ffenna okugyegomba. Lwaki ekulaakulana kubanga temuli bumenyi bw'amateeka. Kakati bwe muba mwegomba okubeera mu nsi etali mu bumenyi bw'amateeka ng'eno, lwaki ate mmwe mwagala muleetemu obumenyi bw'amateeka obwabagobe wammwe mu Uganda? Sajja yajja bulungi mu inbox yange n'antolera salaamu bulungi nnyo nga musajja, nenjiddamu ngenda okukoona mu WhatsApp y'amannya nga ndabako sentamu. Oli otya sebo gyebaleko agi tusima emirimu gy'okola, webala emirimu gya struggle, era bannange ffe mutuzzaamu amaanyi, ffe tugumira ku mmwe. Juzi wano omulala omufere omukazi akwata essimu ya Ajati, akwata amannya ga Ajati n'ekifaananyi kye abiteeka ku ssimu ye, ayogera n'abakadi group abo bakola zi visa. Bane salaamu aleikum, muli mutya, mugyebaleko nti nina abaana bange 3 benjagala mumpeere visa. Uli abafere bakola nakwata ne passports z'abaana 3 nazisirika abakadi group. Bulaba Ajati Mpombo byonna byayogera ne audio ng'azikola Ajati Mpombo. Mzee ebbanga libadde ddene naye kati tetuwozezza omwaka nga sokunoonyako ku Nyundo Media. Giri 3 gumu 2 3 myaka 3 kubazirikira twasembayo okukola video ndowooza nga twogera ku nsonga za Uganda waffe abeera Israel White Woman. Omwana gwe yali yeesibyeko ng'amuwayiza musimanyi yamusiga siriimu ebiseera ebyo. Era twali twetegekera gundi show y'omukulembeze waffe His Excellency Obama Kyagulanyi Ssentamu yali ategese gye yayitibwa charity show. Nga okusonda ssente ez'okuzayo abaana e Uganda bali bateekawo eri ku deportation. Yes. Wakati nimbokera ku video myaka giweze 3. Yeyo video gye twakomako kola eyo n'ebbanga lidduka. Abasirikale balisingana ojabuzi wano ne tukuba ekibozi kyaffe n'enzirayo n'ogenda n'odeeta ku muzzukulu n'embuusa n'ogenda naye mu kamera myaka 3 gibadde giweze. Wabaddewo kabbaani simanyi oba kabbaani kadde kaaki ogaba kangi olaba Dubai egaba myezi 6 wakao ka myaka 3 ebbanga litambula muzeeyi sikunenya abantu abamu naye kati ennaku zino batutya kageri ke twayingiramu ebyokwagala okununula ensi yaffe. Abantu abamu batya content waffe oli agamba banaye sekawo ajja kwogera naye ate muzeeyi twali tuzeewo ku Nyundo Media ng'oyogera ku content yo kati sigumu 2 badde manyi naawe watyamu n'ogamba abani tebaddeeyo eyo si ensonga naye ensonga enkulu endeese neŋŋamba nti kanze komiwonzi kutunuzeemu kubanga kyankutteko abantu bemmanyi wempangadde oba bempangadde nabo nentwalibwa ng'omwana nti nyinza okuba sibamanyi nnyo kigenda wala ne waliwo kyensobola okubateekerako omukono nenga kyo tekikola tekisoboka. Kati ye mamiyo Ajati Mpombo bwonna bekavidiyo ako ngakoze ku TikTok ziri ennaku nga 2 emabega neŋŋamba nja kunoonyako kwekunoonyako nnaku olwaleero. Era mbadde ne Hajati tuna vidiyo tukozeko ku y'abaana na Jumaani nga yemulugunya kuba agents abali e Uganda abaweereza abaana nga tebamanyi bakola ki yabatwala. So ensonga eno n'agimenyaamenyamu katono era n'agamba kijja kuba kirungi seeka akole ki
akubulira exactly what happened oba kiki ekiriwo kanange kwe kunoonyaako tutuule mu kamera Nyondo Media tubulire abantu kiki ekituufu kubanga nze ebbanga lyempangadde waneeno manye ebikolebwa wano ebiri wano so kati ekintu ekyenyigamu ekyakyesuulirangako then ate ebeera story ndala so tubabuuzaako mwenna abali ku mukutu ogwa Nyondo Media amanya gange nga bulijjo yenze Rosette era nga ndi n'omukulu Hassan the Rocks luli yalinga limmenyi tubuuzeeko muzeeyi. Yes, abatulaba mwenna ku Nyondo Media nsanyuse nnyo okubalaba oba okubawuliza manya bampita Hassan the Rocks abalala bampita Jimpombo singani wane Deira Dubai mu nsi gye bayita United Arab Emirates mwebale kubeera nga muwagira omukutu gwa muwala wange ono Nyondo Media n'okumukuuma nga ali active nawe weebale okubeera nti okuuma omukutu ng'oterayo abantu ebibazimba yeswaki bakola ki basigala ku mukutu gwo nga bakufollowinga olwa content gwokola ki olwa content gwoteekayo. Nebaza mwenna abakasitoma baffe abampombo African Restaurant abatakowa kubeera kujja nga mutuwagira timwebale nnyo kyemukola kyamaanyi nnyo. Manyi Mpombo Restaurant eno gyolaba yava mu kubeera restaurant neefuuka embasi y'Abannayuganda kituufu nti kumpi buli afuna ekizibu gye bamusindika waba atandikira okulaba ekiddako bamusindika ku Mpombo Restaurant. So abatuwagira mwebale nnyo n'abatusindikira abafunye obuzibu nga temusobola tusindikira bakasitoma nammwe mugende mu maaso n'omulimu ogwo Mukama abatusaasirire. Amen. Anyway, kubanga baba bakimanyi nti bagenda basindika wala bagenda okuyambibwa lero yatunatula munagamba wa ewatuufu balina okujja that's why era balina kusindika wano. Ensonga eno jinjaga twogereko nalabye ka video yako nti waliwo omukyala eyeeyita Hajati Mpombo. Abannayuganda njagala obabuulira Hajati Mpombo yatandika ddi okuba nga agent kubanga akola visas. Bannayuganda njagala obabuulira mwegendereze nnyo nnyo Bannayuganda bannaffe oba okitegedde bakisigaye nti mwegendereze nnyo Abapakistani sinnafuna ku keesi ya Mupakistani sinnafuna ku keesi ya Mubangaali sinnafuna ku keesi ya Muyindi ne keesi zonna ze tulina nga Abannayuganda za Bannayuganda bannaffe. Mwegendereze Bannayuganda bannaffe bafere. Ensonga eyo gye mwalabye njogera ku TikTok ey'omukyala eyakwata WhatsApp ye n'ateeka ekifaananyi kya Hajati Mpombo n'agenda ku peegi gundi Hajati Mpombo n'akoppa amannya ge n'agateeka ku peegi eya WhatsApp n'abeera ng'atandika okweyambisa omukisa ogwo olw'ekifaananyi n'amannya ng'ayagala okufera abantu ssente. Ekyo nno tekisoose ku Hajati yekka nange baali bakinkozeeko. Waliwo mukwano gwange bamuyita Henry Muyomba nali ndi wano nga mpeereza message ambuuza Aji oli ludda wa namugamba we ndi ku restaurant nambuuza okomyewo kunze okuvaawa nangamba waliwo ansindikidde message nga ngamba onsindikidde message ng'oŋŋamba nti oli Rasulukai emmotoka ekufuddeko nkuweereza ssente ojja zipa ng'okomyewo ku restaurant nemugamba nze nge Rasulukayima nemugamba nze ndi wano ku restaurant nemugamba nsindikira ku nnamba eyo agenda kunsindikira ennamba ng'ennamba ya WhatsApp ya Uganda era nga oli kuliko kifaananyi kyange ku DPA jjukira nze ennamba yange tekuliko kifaananyi kyonna eri empty oba okitegeera nemugamba munnange nze sirina nnamba yonna gye nkozesa ya Uganda ekyo kimu. Ekyokubiri sirina mobile system yonna mobile money system yonna sirina sirina nnamba ya simu ya mobile munsindikireko abantu ssente oba ndisingingireko ssente sigirina oba okitegeera. Nemugamba muganda wange webale kubeera mugezi n'osooka onkubira okonfaminge then olyoka okole ki osindike ssente. So noono ku kya Hajati bwe kyali ayogera ne kampuni yakubuuza oli ludda wa owe ku restaurant ate okomyewo kati yali amubidde omulala era kunze nnyini nali wano wenyini mu restaurant oli nga nterako message asindikira message salaamu alaikum nze walikum salaam ngenda okulaba ennamba egiddeko salaamu etola salaamu nga kuliko kifaananyi kyange oba okiwulira nga mubuuza gwani nga ngamba nze Haji Mpombo ali kugwo kennyini ne mubuuza Haji Mpombo sebo oli ludda wa ndi wano ku restaurant
nemubuuze yawa nagamba eyange wano Dubai nemugamba yi nange nga ndi mu restaurant otudde side kinga sikulaba oba kitegere bwe namugamba nti otudde side kinga sikulaba teyaddamu kyenakola nenkopola enamba nengeza nga ya Uganda nengezako gikubako nga teyitamu baba bazikozesa ku WhatsApp bokka tebakosa za wano nasirika teyaddamu kunyega oyo naye n'agenda bwatyo abo kitegeera so amannya gaffe bagakozesa n'ebifaananyi byaffe ne babba abantu oba ne bafeera abantu gwe wenna alabanga ennamba y'essimu yonna ng'ekusindikidde message nga olinaga nti nze Aji Mpombo nga WhatsApp gyakozeseza ya Uganda oba ya UAE nga kuliko ekifaananyi kyange nze sibeera na kifaananyi ku DP yange tekuli kifaananyi kimu ekyokubiri sooka okube ku nnamba y'essimu oyogere nange okakase oba kitegeera nze kizibu nnyo omuntu gwesikolagana naye mu bya sente okugamba nti mpola sente oba kitegeera kati nno zibe sente naye mbuddira mu 150 nze ntuke n'okulumba omuntu gwesimanyi gwesikolagana ne mu bya sente mugaje mpola dda mu 150 nedda ezozo at least bwe mba sizina mu cash zisobola obeera ku kaadi yange kati anti oli akikola bw'atyo so that kyanguyira oli gwakola kati basaba butono kati bwabanga abusabye abantu benga 10 oba olunaku n'abusaba abantu nga 4 ze sente meka olunaku batano sente meka kagalwe bo 10 nga nekera ayiriba abo si babiri benakakuwa omulala ono ye njagala mwenna abanoonya emirimu oba ng'olina abantu abanoonya emirimu wano wo owulirizaawo nnyo sajja yajja bulungi mu inbox yange nantolera salaamu bulungi nnyo nga musajja nenjiddamu ngenda okukoona mu WhatsApp y'amannya nga ndabako sentamu oli otya sebo gyebaleko Aji tusima emirimu gyokola webala emirimu gya struggle era bannange ffe mutuzaamu amaanyi ffe tugumira ku mmwe era nange naffe abamu tutya buti kwogera emirimu gye tukola nze nkola mu Emirates sinza mbula obudde okwogera naye ati sikasitampuliza byoyogera biki n'amala okumpa ekiboozi byamala naŋŋamba akati Aji nze nkola mu Emirates Fly Emirates ndinga supervisor mugundi mbana aba marhaba bana aba customer service aba coming abantu nagamba tie naye tulina recruitment betaaga abakozi kati fa bali munda kitwangwira okumanya nti baagala abakozi ate bwembanga batuwa omukisa okuleeta abantu betukola ki betusemba babawe emirimu nagamba ku lw'omulimu gw'otukolera mu struggle wadde chance paya abantu babiri nze mbakole ki mbeyimirire mbalikomendinge babawe emirimu awo nengamba taata ndabira wa wibali nnyo munnange asindikidde job smile description baba biyita batya ebiraga mu mirimu byagenda okukola omusala gwagenda okufuna ng'omanyi salary gyeri ng'alaga bagenda omwana agenda kubafuna diramu 15,000 nga salary ngafuna neddia mu 15,000 za accommodation kikakaga mwebi ningamba wallahi guno mulimu era nange obutaba wattima nisoka kwata mwanyina ze nekwata ne mulamu wange ne mbamuwa abasabye empapula abasabye simanyi passport copy bichi byonna namala basaba ne babana ne babiprintinga ne babiteeka ku gugundi ku soft copy ne babimusindikira nagamba bilicv naga kati kula kechi Interpol yoke ya Uganda nemugamba akati Interpol ye Uganda tugenda jifuna tutya atenga batu gambo ina kumala kuddayo bichi nagamba ze nyina agerikendi mu bine by'emirimu nyina mukwano gwange omukyala ali enaggulu gyebazikola ki headquarter gyebazikubira tie nsobola okwogera naye ne mwezi ebifaananyi bano details ezibakwatako n'agikola n'aginsindikira oba kitegeera onze nti ye naye akyajinga emitwalo 25 size ddambi 25 onze emitwalo 25 tyati wali buzibu ngamba baana mbaga nti mumanyi tie nga mpana namba ya simu teeka kuno nga muteekeko ku sente ng'abaana bateekako buli omu 21 egyo saa 5 agenda waita okawungeza nga ntya bali kusaba ne Interpol zafulumye bazikoze eki bazimperezera amazuza atakinga ku mpapula z'abano nzitaddeyo kunze weebale enkeera nga waita nakugabiranga Aji
nkwongere okyalina yabalala konze bameka nangamba oyina yabalala babiri baleete nga nkwata abalala babiri ngamba muwa nga nabo abakubaaga 5 oba okitegeera nangamba kakati wiiki ejja olwokuna nja kujjako awo tutuule n'abaana babriefinge then bwenamala babriefinga ku Monday bagende mu interview naye nga nze interview mbimanyi kati nnyo osooka babriefinga bakubuuza kino ddamu kino bagenda kubuuza kino ddamu kino bagenda then bagende basobole okukola ki okuyitawo oba okitegeera konze munetweyanziza kati munnange nga ŋŋamba omanyi tye waliwo benade nfunye kuva ku saidi yange tye nendaba tebali serious tye woba olinayo abala babiri bannyongere nga mwongere abalala aba nga nabo abakubaaga 5 abo si 6 nga bwetwogera no ku ssimu bulungi ng'ayogera eddoboozi lye nga liwulika nti ya musajja mukulu obuvunaanyizibwa aŋŋambye nyina mukyala wange ali Canada gy'akolera naye kaakati nange wano Emirates eno gundi ngenda givaako ye Dubai bagenda kunteeka ku ye London ngenda okukoleranga aŋŋambye musajja nyina faamu zange Uganda nunda embuzi biki ampeereza ku bifaananyi awo akati wiiki esooka eyitawo wiiki eyokubiri bwanyi nga tojja nzija bagambe ku makya abaana wano n'abakola night shift nabakeeza ku makya ne bajja ne batwala ne bamulinda teyalabikako baze babriefinga ate kakati mbadde mu training omanyi kati mba training abaana bano emirimu ginkutte naye tokifa kati n'abaako ekifaananyi kiyampeereza ng'alaga ekiraga mu bali muki mu training tuba tukyalawo n'ambikira nyina muganda wange mwanyinaze wange yafudde abadde abeera London ngenda Uganda kuziika munnange konze kale nga kitalo nga ngamba agenze Uganda kola ki kuziika wayita ennaku nga 3 aga nti kuziika kuwedde enkomawo tye nkuleetereyo ki e Uganda omanyi kati ffe ali ku Emirates nga bakola mu Emirates ffe nga ba staff tuba ne kilo nyingi tye nkuleetere ki konze matooke ngamba amatooke nti akati omanyi kyogenda okukola wanze matooke sigenda gakubuza ngenda kuwa wigaki gaweerera just oba osobola okufunira just emitwalo nga 15 njiwe bana abasajja bange abaki ab'omu farm abagenda okugatema n'okugapaakinga mbaweeyo 15 zitere kuki zitere ku namba y'essimu eya mobile money ng'ampeereza namba y'essimu neŋŋamba nayo nokyali otandise okubuuka neŋŋamba nayo nokyali kati nno otandise okubuuka ekimu ku byambuusa atandika okugamba bali mwanyinaze ne mulamu wange nti naye kati mmwe nga bwe mbala ebifaananyi byammwe muli wala balungi mulabika bulungi ate muli bayivu ti mbadde njagala mbateeke ku y'Ebungereza ku ofiisi ya Emirates y'Ebungereza gye mba mukola kati bali abalala bo basigala bali Dubai pa nange gye ndaga kati mbadde njagala tugende lumu ffenna wano baba bantwale nammwe application zammwe nkole nga zaawa z'Ebungereza naye mugenda kunfuna just bwe mwakadde kamu just sobole okuprocessinga obundi zammwe kati bajja babiŋŋamba kasita babiŋŋamba ebyo bepaba nembagamba temumwongera wadde ennusu neeki n'abaana abalabe namuwa era nabo abakubira obusimu abagamba agenda mu inbox zaabwe abasaba ssente mangu ago bagamba n'akakadde abaana bali bajja kutoola baweeyo aba kitegeera ibaani bagenda kuwaayo ssente akadde kati munnange aŋŋambye Uganda simanyi sindika ssente nkuleetera amatooke biki awo watandikira okubuuka mugamba omanyi tye bwe tufaayo amatooke galeete sente nja kuzikuwa bwe najja ogalisiivinga ku airport nkuwa essente nja kuweera ddala mitwalo 3 nja kuweera ddala mitwalo 3 abasajja obawe essente bambi obeebaza okukola ki okulima koye kale katukole ekyo nalinda amatooke nagalabako saagalabako kati mba ndi awo nga nsindikira message ngamba munnange nze nakolagana naawe byankyukakyuka byatugatta
zisikumanyi tomanyi naye bano abawala biwampa omu yanvumye n'okunvuma nze ndi bize ebisonga zaabwe nzikolako naye kati batandika okunvuma baba banfudde ng'omuyaaye si bw'omufere ne yeekaza oba okitegeera mbuse bayomba oba okitegeera omwezi ne guggwako mubayi ki ekigenda mu maaso nzija ate kaakati nagenzeeko Bungereza mu training kaakati aba bwajja yeerabira mbwampeereza ekifaananyi ekiraga nti ali muki mu training nampeereza kye yampeerezaako edda nemmanya kino ekifaananyi bulaga nti ndi mu training kyaweereza bamala okimpeeza nemuga nti ate kino ekifaananyi kyompeereza nga wakimpeerezaako dda ngo nagole mu training yawano kati ate ne Bungereza training gyolimu efaanana nga eyawano naga kankuweereza ebyeno neerabidde okitegeera ageri kenyina ebifaananyi bingi neerabidde naye omuntu akubye ekifaananyi ng'ali mu training akikuweereza ng'akikubiddeawo oba okitegeera sebo omusajja gwe bw'oba owulira wallahi wulira oli mubi nnyo era nsaba Allah akubonereza olubonereza olukugwanira mu buyaaye bwe obwo okudda ku bantu abazze olw'ennaku yaabwe ebagobye e Uganda ne bajja eno banenza abantu baabwe ekyokulya n'obba ssente abba ntono z'otaasinzireko munoonya n'agdamu n'abalala aga n'addamu n'abalala aga egyo miliyoni 1.5 abantu 6 abo abafeera abo balaba basaba ssente ntono zitajja kusikiriza munoonya kyakujjako dya 2 bwewula bino ga ye 2 nzirawo nerege n'omuntu olwadya 2 kikwangula n'okuzimuwa akolere ku kintu zikwanguyira kiri emirundi ebiri zikwanguyira tolina nawo kati akusaba 2 byosobola n'okukola ku muno gw'osobola naye mulungu n'abikuwola omulaze job description nti ogenda funa dya mu 6 omugambe empole 2 ng'agaana nja kuteekeramu n'10 nja kukwongeramu ne sente kuba naawe obakushuwa nti ogenda funa obukadde 6 buli mwezi omusajja bwatyo abafere batyo babba abantu wano ate nnyo omwana gwe nabinyumiza naŋŋamba eyo n'omulala akibakola yeeyita musimanya akola mugundi mu Atlantis oba okitegeera alimba abantu mbakola mu Atlantis afunira abaana emirimu era naye bwatyo babakola yabajjako ddira mu ebyo bibiri n'abakuŋŋaanya n'obakuŋŋaanya baga basi egenda bakimamu ali basha ku kitundu newekiri ne mukuŋŋaana n'ajjako essimu ne mutamulabako n'akuŋŋaanya abalamu ariga n'ajjako essimu bwe batyo babakola babba ssente ntono ate kati tulabona omusajja engeri gye yajjamu waakyo yona engeri gyesobola kumubuukamu jjukira ekintu kyakuwa n'ekifaananyi kyakutunuulizaamu baana be bafunamu kogwe nga nyingasinza kukolera baana ttima kati ffe tulina obuzibu obw'okuba nti abantu batumanyi nnyo ekyo kimu ekyokubiri abantu batwesiga nnyo oba okitegeera nti olyajja natula agimpombo n'agamba nti ono bwe nkolagana naye talina gwajja kugamba nti waliwo omulimu agaane of course ate era nga bwe kiri sobola kugamba mwana yena ne muga nti waliwo omulimu gwe bagaba kola booti ne booti n'agamba agi muyaaye wallahi ne bwe nali badde abaana bagambye dya mu 5 baali bajja nsasula bayisasula kubanza abagambye oba okitegeera kati batukola bwe batyo beyambisa amannya gaffe ffe bamanyi tubakubira emipiira amala oddukusuulamu sente z'abantu n'azirya n'ajjako simu toddamu mmuwuliza n'agenda nabba abalala oba okitegeera oyo omusajja gwe wanziba n'abala bwe mutyo mubba abantu mulekeraawo okubba abantu be mubba nabo tebalina ssente mumwefuula abagezi sikumbe muli babbi tetujja kugumiikiriza bintu byakuba nti batutulugunya ewaka negye tutugidde okufuna obubudamu aye nayo mutulumbe nayo era nayo mutubbireyo mutubbidde Uganda tudduse mutulumbye era nayo mutubbirayo bantu mwe mweyita ki oba okitegeera bebamu era olaba bano abaleeta bano abaana bebatusuulira wano bakolaganya ddala n'abaana abaawano oluusi baba nga baava na wano ne baddayo e Uganda aze wano akoze amanyanga ge bamutisse oludde eka bizinesi gyasooka okulowoozaako kubanga amanya ekigenda mu maaso kubanga bwatuuka e Uganda buli omu aba akimanyi nti ono ava Dubai ate abamu tebamanya bizibu byamukomezzaawo kumbe eno badipootinze mu dipootinge lwa bubbi yakwatibwa n'asibwa myezi gye oba 3 ne bamudipootinga olumala otuuka e Uganda bepaba
abatandika omulaba gati bannaye gundi yazze bane gundi yazze ngatandika ombaga nti nakomyewo eno ntaddewo njagala nkola wano offisi tandika okufunira abantu ki emirimu bakati eri namaze oterezaayo nina abawarabu benkolagana nabo abalina zi kampani era kakati emirimu weegiri ng'asooka atuuka Uganda nga n'ab'Uganda ababba bw'amala obbabba e Uganda nga walinnya z'abajjako ze zimugobera ku by'e Canada oba ku by'e Korea olumala obbabba wano obukadde bwe nga 100 ng'ayitamu genda okuddamu muwuliza ng'ali Canada oba okitegeera so bannayuganda mwegendereze nnyo ababbi bangi abo bwe mulaba bafuutuka eno ne bajja ne bakola obuofiisi eno baba bagobyeyo bagobe baba babbi baba bamaze bagobe eno baba batisse na butisi obugundi bw'ofiisi ezo bwemusoma butwaza ntulaba nyina kyali wano gwe baatika nyina kyali wano gwe baatika buyitirivu kati kalumu kahano bwe kati nnyonyo bwe kati kafunda kalinga ng'entaana ofiisi tuwaza ntulaba niwano okasangawo kali awo kali akatoyi bizinesi obwo bwonna bubbi bwabba abantu bubba abantu kati ate bwe kituuka e Uganda ewali nti kasita okola ka office ko n'omanya nti olinayo omupoliisi omu oba osiwa ekitundu ekyo gw'okolagana naye owa poliisi omuwayo 5 10 tebanyiza nakukwatako kubanga bwe bakwata bajja kutwala ku poliisi gye bakututte osiwaawo ng'osiiba ogulya sigala ekyaneggulu era olwo okuteekayo akutaddeyo omusooka ne mu office agenda yewana musibye agenda otuuka ewaka nga nawe oli mu office otudde e Uganda bwekyo bwe kiri lwatyo babba abantu oba kitegeera ate nze nkulimba ekigwe bakola gwe buuza abaana bebayita ne basula wano bwe baddayo office bazisangawo abaana bava wano namusolera musonzi tiketi nadde ewaka ng'agenze yeewera agenda otuuka ka office akagamba muke kamuleeta ebweru nga tebalinawo nga waliwo kaduuka ka byakunywa nga bakateeka walala bwamala okubba ng'akyusa nawulira nti eno giwunye ng'akyusa location ng'akatuuma erinnya eddala ng'adda mu kifo ekirala bwe batyo bakola naye nga bannaye ekikolwa kyemukola kikyamu bannaye mulekerawo okubba nze mulimu ebintu ebinnuma Nyondo Media naddala ku bannayuganda mwene mumanyi nti ekizibu kyaffe kyekimu kifaanagana ekitugoba Uganda ffenna okujja eno kati gwe lwaki otosuubiriza munaali wano nti yakolerere ggwe ddala ddala omwana aboneebone mbugwe bulungi abaana bali wano nga babatunza poloti zaabwe abaana bali wano nga bagadde bagwa ku mabanja mu mabanka ne beewola ne basingayo ebyapa naye nga omwana omuzadde yeewoza obukadde 7 omwana ajje wano wallahi nga babbye mubbe omwana n'atuuka wano n'akuba omulanga n'agamba sirina gyendaga oba bankwate bantike butisi sigenda kudda Uganda nze maama bamubanja milioni 7 zeyeewola naye nga milioni ezo 7 wazirya abaana bali ku ssomero basomera amasomero ga bbeeyi beeyagala bakyala bo balya bulungi banyirira bwe weeyagala motoka ovuga za bbeeyi ku maziga g'abantu bantu mmwe simanyi Katonda gwe musinza wallahi naye nga nze Katonda gwe mmanyi yatonda eggulu n'ensi bwemumaga gwe musinza nga muli basiraamu ejjana mugyerabire bwemubadde bano abagamba simanyi bagenda mu ggulu nammwe eggulu mulifuwe mu ngombe teririiyo nga muyisa abantu bwe mutyo nze mbabuulira oyo n'atubba bw'atyo kati juzi wano omulala omufere omukazi akwata essimu ya Ajati akwata amannya ga Ajati n'ekifaananyi kye abiteeka ku ssimu ye ayogera n'abakadi group abo bakola zi visa bane salamu alaykum muli mutya muje baleko nti nina abaana bange 3 benjagala mumpeere visa uli abafere bakola nakwata ne passports z'abaana 3 nazisirika abakadi group bala Ajati Mpombo byonna byayogera ne audio ngazikola Ajati Mpombo oba kitegeera bamaze okureceiving gundi zaabwe passports zaabwe bagala zi freelance ono mulimu guzze ba visa 3 buli visa baya kanana 5 oli akwadde ayagala visa 3 mitwalo kumpi 2 n'ekitundu gyagenda okuleeta bamala okwogera emboozi egenda mu maaso bamanyi boogera ne Ajati Mpombo gwe beesiga obulungi atali muyaayi ng'amaliza bagamba bamuweze dya mu 18 ali Rasul Kaima afunyemu obuzibuzi bwe Rasul Kaima bamuweze dya mu 18 bano bamugamba neffe tetulina gundi tulina mobile money system zije tukozesa Botim wallet bwoba olina Botim gyoba otugamba kwe batukola ki
bakuweereze oyina account ku botimu gyoboga tukutere kwa ku botimu yaga nti aze nange bya botimu sibikola ki sibitegeera sibikozesa nina gundi mobile money oba temuyina kale mufuna omulala wa mobile money ansi mumugambe muwe namba yange ansindikire mujja kujja kusaawa 3 ez'ekiro tujja kutukole nga muzeetu okwogera ku bya sente za visa nezino nzibaddize abasajja kati nga balemagana n'omukazi lwa mobile money ku botimu wallet kati sawa ziwere 3 confidently mba ndi wano nga abasajja batuuse basatu salamu alaykum wa alaykum salam aja kyaliwa ozaja kyali ali awo mu VIP nga bayingira kyeki balese bazze ku negotiation aja tubalize sente za visa bamuga aja tanti kakati nsonga zitogera keza visa olonga banda kulako payment obanga tebanna bakuwadde tebanna kati tetumanyo bazze kutula boogere then baba aja tabawede ki ne deposit bagenda batandika okuprocessinga visa z'abaana kati tetumanyi oba abaana bano omukazi yabajjako abaana be bajja bali bo be bajja abakali group aba office benyini be bajja yabagamba mujja kujja ku saa 3 ez'ekiro tumalirize ensonga zino kati bo benyini be bajja bazze kwogera najja tubamalirize ensonga then abaweeko deposit bagenda batandika okuprocessinga visa zaki oli kyekiraza yamaze dde okuba kati kitegeeza omukazi ono abaana abaleka bajjako ddaki sente ezobakolera visa yabajjako dda sente ezobakolera visa kati muzeeyi bano era be yali agamba bano abasajja be yali agamba hajati oli efudde hajati be yali agamba okumuweereza sente ziri si baana sente yali azijja kuba n'aba office dira mu 18 amaze okulaga nti abaleetedde omulimu munajja nga tumalize ensonga ze visa z'abaana 11 kyammwe nkibaddize mbaweekole ku deposit waki wa visa zitandika okuprocessinga visa akusuubiza ekinene n'akusaba katono akatakkaluubirira kati abaana amaze obbakuba naba ayagala bakuba oba okitegeera otimu kyekyakyankalanyawo kyokka kyekyabataasa ne bo n'okujja no bajja bali shuwa nti obwedda boogera na ajati bajja bali shuwa nti obwedda bali mukwogera na ajati kati olaba ayirega ekintu ajati bamanyi bamwesiga oba batandika prosesi y'abaana abo naye nga si bituufu naye nga ne bakola visa tobamanyi enamba mwagifuna bagibawa enamba bagituwa naye ngaera ya Uganda gambi bakozesa za Uganda sizawano kubanga nezawano baba bazina mu system kati abaana bo temwabategeerako tetwabategeera nateekako passport zaabwe ku WhatsApp gundi yange ku TikTok yange video ne bagijjayo community guidelines ne bagijjayo kasita nateekako passport copy ne bagijjayo aba TikTok kati tetumanya abaana twafuna musago bategeera tumanyi bali mu mbeera ki ne baba balaba video eno nga bawaayo sente zaabwe nga bamanyi gwe bakolagana ne ajati mpombo bababba mukyemba mumanya bababba ffe tetukola visa tuli ba restaurant tufumba mmere oba okitegeera tetufumba mmere omulimu gwaffe si gwa kukola visa era olitagamba nga mbuze aji mpombo njagala kukolera visa bakulimba ffe tetulina gundi tetulina company ekola visa bino ebyagundi bya tours and travel agencies oba ba visa agencies tetuzirina eyo si business yaffe segedde naye omubi alina chance sebinyamana amaze okuba aze ne mubano ekyagaana gundi eno boti balina boti musingali nabo bali nakola amaze okukafuna nabo yali agala bajjako sente so banaye abali mu UAE bannayuganda mwegendereze ababbi bangi wano bannayuganda ababbi bangi bannaffe batubbira ddala emboozi mpya era kasana kalabye nengamba akansitukiriwo bwe bubbi obuliwo kyokka nze olaba abaana ojjuke baali begumbulidde omuze ogwokuba ba agent abo babakuba emigo bakuba ebigambo ne batuka nobasula ku bizimbe wasi ne bafa waliwo neyafeera bafa bulijjo waliwo ne gwe bakuba eshaluja bagenda omutwala mu ddwaliro gayiya nenya ndyerabidde yakutukira mu ddwaliro nabaona omulala gwe batta ne bamusuula wansi ne bagamba yeesudde ku kizimbe neyalusa ggulu n'agwa n'afa oyo naye yaliwo eshaluja oba okitegeera kati bwe baamala okumanya nti enyingi bwe babba ennyingi zibakubya ne batandika kubbanga butono
nebo kuba mulwala njira mu bibiri nawe ekukubya otagenda kuwa nnyo omuntu mulamu teri anyala kusupportinga nti okubyewa mukube kudyamu ebibiri kwega nti ebibiri otto omuntu lwadyamu ebibiri mweke nammwe oba okitegeera kati ezo ze basaba ayina baayisemu baki gwojja kulooza kati nze oyo yanzijako akadde kamu n'ekitundu ewa Emirates naye gwomanya abba bameka agakatonda mu ggulu abba bameka kiza nti omwezi asobola okumalako omwezi nga alina omutwalo gwaddira naye nga talina kyakoze ku simu ye kwabeera kwabbira oba okitegeera kivula nti ennaku zino abasajja Dubai police bakwata nnyo Abannayuganda oba abaddugavu lwaki kubanga bakimanyi nti abaana bangi abaali bakola mu biyumba by'Abachina baavaayo n'eyo knowledge okitegeera amagezi ago ag'obubbi okubbira ku mitimbagano bajja nagwadde ebiyumba eri baabiggala naye ate bano obwongo kituufu kubanga nti omwana eyabadde akolera waliwo n'abaana be baadipooti nga bali e Uganda nga bali mu kubbira ku kitimba baabiyiga nga baabiyiga baggalawo ya house mwadde babbira omwana nadda mu katanda ke n'akubira omwe peesa era nabbiramu kasiba bakwata okukamala obukamazi tebalina kisa tebakyalina kisa bayoola kati obubbi bw'abano kyokola nti bana okukola emisango kibi nti okola omusango omu n'oyonoonera abalala bangi kati abaana bangi babe batisse nga batikkidde bwereere nga tebalina musango gwonna naye olw'okuba nti ababadde nga bakola amanyanga ago babadde nga nekibayitanga simanyi freelance visa kati kivula nti batabufu freelance visa kuba mu Dubai teriimu teri gye bayita freelance visa teriiyo simanyi nze omupolisi agamba nti visa tetugirina wano n'agamba gwe njagala agina agikulageko osome ku MSID nga kuliko ekigambo nti freelance visa bwaba wagina ajja agikulageko ogira bwe bagyeri bebakituuma you are free from that company yakuwadde visa oba okitegedde nti nze njakuwa nze wampombo company yange yampombo njakuwa visa naye nga sigenda kugamba nti ojja onkolere visa njikuwadde yampombo restaurant eraga nti oli sales genda okole bibyo naye nga tekuliko kigambo freelancer eriko kigambo nti company ki nti mpombo restaurant yekuwadde visa mulimu ki sales naye nga ate bakusanga oli ku airport opakinga migugu naye nga visa yeraga nti oli waawa oli waitress mu restaurant oli waitress mu restaurant ate oli ku airport osiba migugu kati waliwo n'omuze gwe bagumbuludde okugattako ku visa y'omuntu ne bagattako ne banyigako oba tomanyi waliwo eno gye bayita partnership eyo kati oli abeera oli nga tamanyi nakumanya ono najja n'asula sente bamunyigako oli nabeera nga tamanyi ne nga alina omuntu amuvaako nga alina omuntu emabega ali ku visa ye nga patana naye ng'otakimanyi kituufu bingi biri mu kuhapeninga waneeramu nnyo partnership simanyi ezo family visa freelance visa zifuuse enzibu wano naye ng'ekizifudde enzibu nti abaana abaazifuna bazikolako ebikyamu ne batuleetera obuzibu ne bakwata abaana abatalina misango ne babatutta ffe nnyini ffe tweyonoonera teri era nze olaba abawalabu tubanenye naye nga tubanenya kitono olw'ensonga nti ffe nnyini ffe twagala okwonona ensi yaabwe kibatajja kukkiriza ensi yaabwe tugisabangule tuze n'agayisa gaffe agabyo batunde basirike tekisoboka ng'abantu abaagala ensi yaabwe tuli banyiivu batuwalana tebali atuwalana batuwalanira kubanga olaba muzeeyi batuwalanira tebali atuwalana kyakusanga mwana ng'akugamba nno kampani y'abayindi yiiri wali eri yanzibye ssente banzibye ssente za visa gwe gyobabuuza abaana bonna abakaaba nti babasereza visa mubuuze bameka abamubbye nga si Bannayuganda ababbiddwa bonna nga baviddwa ezo ssente za visa 95% Bannayuganda be bababbye ate ne wabanga mu Pakistan era ojasanga wakati awo waliwo Omunnayuganda eya connecting mu Pakistan okubba oli tasobola kuba nti yajja mu Pakistan direct ajjabbe Omunnayuganda walina okubeerawo wakati awo middleman Omunnayuganda yagatta abantu bano abali omanyi nga bw'okyogedde muzeeyo kimanyi nti nange bantwalako nga nakajja waneeno bantwalako mu ka ofiisi naye nga Omunnayuganda yakola ki yantwala kati Omunnayuganda yewe yajja wano
n'amanya nti nno kati omuddugavu agenda kukola ki alina kulobera ku mweru okitegeera onalaba omweru kati omunauganda ke mwenyininyini kyemmanyi yeyaliramu omweru n'amugamba tukole bwe tuti kati bapangisa akaofiisi kaabwe ne kabeerayo ne balaga nti nno bakola ki bagaba emirimu baleekuruutinga era nange mwana yantwalayo bulungi nnyo ne bakosa nnyo interview nagenda kukola nga teacher nursery teacher kumbe waneeno olina okuba nga n'empapula zaakyo olina certificate wasomerako waneeno okoze training buli kimu sina kyekola ki kyemmanyi bandeese bulungi nnyo kati gayi nga yagala sente lwali 7 twalemaganwako ate nali wiringi okukola ki okuziwayo ne naye sikola ki nangamba sooka oyiteza okola ki zolina kati luvannyuma nnyo nyine yakola ki eyandabulabulabuzi nga ne pasipoti yange omuvubuka amaze ogikola naye nga munauganda kati ekyannyamba oyo omuvubuka nga odde manyi wakola ki kati nga nkyanoonya ssente nzimuwe we bandabulira kati zine musinkana magezi mpolampola nemujjako pasipoti yange nenaba naye nga bantwala nje nemusinkana musijja mweru oba yali muki sijjukira mwavu bulungi nnyo akubye amasuuti aludde mu ofiisi ne bankosa interview bulungi nnyo era ne bangamba nkoze eki bise kabula bannange kale okitegedde nti neyo ddira omunauganda yagireeta gwe ne bonogamba ni Pakistani yeyanziba namukatula wano yakutwala Uganda yapanga ekyo yabeerawo nga yapanze ekyo Bannayuganda be batubba Bannayuganda nze gubulire batukwata wano kamala obukamazi naye nze oluusi sometimes abasajja bano nze baddiramu nze najja wano mazeyo emyaka kati emeka mazeyo emyaka giri 11 obosera nefe twajjira wano ebintu bingi ebikolebwa kati byendaba nenewunyanga nga tebyaliwo nga bizze kati omunauganda gyakoma tebyaliwo okwala mu kifo n'ebikolobero byeyongera ekitundu kasa kiyitiramu Abannayuganda abangi obumenyi bw'amateeka butandika kati essaawa eno bali mu kuba amuli yeyo waffe Sweet 7 nigwe omanyi ekiriyo enjaga simanyi watabu ice bali bayitirivu obeera ku kizimbe nga tomanyi waliwo nekano kempu bayenjega kaba kanobe kati oli kati kansuwa limi sibana bali basoka kozesa nikakubirawo ebyo obokitegera bye balimu abaana abasingoji kati bakwata ababikola babiri ne batwalirako amakumi kasera ko mwali muti olaba kokonga polisi je nekuba ebizibu tebyaliwo eddanga omuntu bamukwatira bwe notibiri ebyo bakima munda nga tebiri omu bajja bakube babakime munda nga tewali musango bajja bakime munda likisoboka okulika president kizimbe waliko omusango ogwaguddeko ate era nga bajja nga bazze banoonya akola kino gwe batwala tebakuba gundi bwe bajja nga bazze kukwata bamwenge batwala bamwenge bokka tebatwaliramu mulala ne kati essaawa eno bwe bajja n'alumanya n'essaalumanya mwenna babatwala lumu Katonda azabibye okusonsolamu n'osimattuka ng'oyanukudde ebibuuzo bingi visa yo gyolina ng'ogyogereddeko ebibuuzo ogyanukuliddeko ebibuuzo bingi n'ogyeyimirira ebyaddala tulabanga abasajja kye bakola ekikyamu naye kino kikwata ku nsi yaabwe ensi yaabwe abaana bakyusizza ebintu bingi kati bo bazimba ensi yaabwe ku mutendera gwabwe gwe baagala kati ate ffe twagala gifuula ng'eyaffe byatulemerere waka bye tuzze okukola eno olwatukanga wano nga bagamba wano oli ne baba mubbi olutukawo otukire basooka okusomeramu wano tebabba wano tebalwana wano tebakola kino wano tebakwata mukazi wano tebalepinga bakazi byonna ne babikusomera bugenda okukya ku macanga oli bwoti oli mulayini ne kati essaawa eno juzi nalabye omwana yakozaawo vidiyo ng'alina kirabu emu agera ku nanyina nga nti please longoosa ewuwo mu kirabu yo babbirayo abantu amasimu kirabu yo erimu ababbi basala abantu ensawo baba bakozi waleti baba baka amasimu mu kirabu batu bako waleti mugundi mulimu drivers license mwalimu sente era mu kirabu emu mu kirabu omwana yakoze video n'agamba please longoosa kirabu kati wulira ne eyo kirabu eyo bijabyamu abantu y'Abannayuganda era ebeeramu Bannayuganda era emize gye Uganda egy'okusala ensawo gye gisinga gy'osanze mu kirabu y'Abannayuganda kati omusajja information esinga oli agipaasinga n'agituusa ku bapoliisi naga nti kirabu ogiraba ye babbiramu abantu poliisi nejja neepaakingawo neebayoola bonna abalimu neebatwala musigala mugamba abasajja bano babi tebatwagala kumbe waliwo ebikolebwawo ebikyamu bafunye information ku bikyamu ebikolebwa mu kifo ekyo bo baagala kutereza nsi yabwe baagala ensi yabwe ebeere peaceful
abantu bagibeeremu nga bali mirembe nga bwebadde okuva obwedda n'obwedda nti Dubai kimanyikidwa teri bubbi kati batandika okula nti awo babbirawo abantu amuli bali bafumitiyo abantu ebiso oba okitegeera ebiri e Uganda byennyini byetuleeta tukole wano kati abasajja bo basirike batutunule butunuulizi batutya oba okitegeera kati ffe tetujja kuttira liiso kummwe abonoonera abangi ng'oli omu oli mufere tetujja kukuleka tujja vayo tukwogere tujja vayo tukuripootinge bakukwate tutaase abangi naye banega tulina omuze gw'okwefuula ba Yesu mutufiiririra abakozi b'ebibi olina wawangala ku kizimbe kwabeera ng'alaba bakolako ebintu ebimenya amateeka naye olw'okuba nti munnayuganda n'ababikola bannayuganda n'abazibikira n'asirika becce wallahi liwalivaawo agenda n'abyogera bwe balijja nabe bagenda kukutwaliramu baatutta abaana be basanze mu buliri nga beebase naye babatadde ku musango gw'abali bakutte n'abakazi n'omwenge bo olwazi bage nti bano betuleese bali bameka nti 2 abo tubasanze n'omwenge batunda n'abakazi khalas tolina wejaga nti banaize banzije mu lumu yange nga neebase omusango babatadde kuwogu kulaba kikolebwa kikyamu ne musirika oba okitegeera bw'oyogera nga bagamba oli wa lugezigezi naye bwe bajja obbakwata nawe olugenderamu so bannayuganda tumanye nti ensi si yaffe tugoberere amateeka g'ensi mwe twajja tugagonde nze nabagamba omuntu awangalirawo ne Uganda weerabire mu kifaananyi kino wammanga weerabe ng'omwana eyava mu maka ga kitaawe ng'atulugunyizibwa step maamu we naddukira maama we gye yafumbirwa okitegeera bwe yatuuka maama we gye yafumbirwa okuba nti maama we wali ewaka ye mukyala mu maka omwana ono n'abeera ng'ayisibwa bulungi mu maka gaani maka g'omusajja step father we maama we gye yafumbirwa singa bukeera enkya gwe omwana eyajja obuzzi wano mu maka g'omusajja nnyoko gye yafumbirwa ekirina okweyimirira mpisa zo woyo empisa zo wezoononekeramu bwe ziti omusajja kyajja kusooka ogamba mukazi we ajamugamba nti please jja wano omwana wo muziri wa kitaawe agenda kunnyonnyolera abaana bange era maama omuwuta banakyakukola mu by'okusigaza obufumbo alina okukwalaga nti wayi gye wammwe oba kitegeera kati niwano kye batukola nti tuva e Uganda olwa step maamu waffe ali mu maka ga kitaffe atutulugunya ne tuddukayo ne tujja eno netufuna akalembereza kati ate bwe tufuna akalembereza ne twagala tukolere empisa embi mu maka g'omusajja omulala atali kitaffe ng'ate tumanyi nti waliyo gye bajja okutusindika era kivula nti bo tebakalana naawe jangu mulete tiketi genda bisambi zizze wamu bisambi genda zizze wamu bwetyo wekiri nti omwana yenna ali mu maka ga step father empisa zo zezirina okweyimirira naffe wano empisa zaffe zezirina okutweyimirira okuwangaala wano empisa bwe tunabulwa empisa wallahi tetugenda kuwangaala wano bagenda tugobawo bagenda tugobawo ate nze mbawagira lwaki mbawagira ensi yaffe olw'okujjiramu obumenyi w'amateeka kyagifuula mbi ensi y'abano olw'okubeera nti bassa amateeka mu nkola kyagifuula nnungi ffenna okugyegomba kubanga temuli bumenyi bw'amateeka kakati bwe muba mwegomba okubeera mu nsi etali mu bumenyi bw'amateeka ng'eno lwaki ate mmwe mwagala muleetemu obumenyi bw'amateeka obwabagobe wammwe mu Uganda oba okitegeera bannayuganda kino ekigenda maaso ekyo tukwata yeffe abakitaddewo era yeffe abasobola okukijjawo bakwata abaana bagamba nti bayodde abaana bonabona ne babamalawo awo newayita ennaku ensi ogenda okuyitawo ogamba nti bayodde abaana nga bajjudde bati nogamba no bagize kiro bebakutte be baliwa bano nga bali wano bayitirivu obungi oba okitegeera kati mmwe abakyalina omukisa nga okyali muno bambirongoosa ki empisa zezigenda okweyimirira oba okitegeera nze navaayo emabega eri abaana nga bakola freelance visa wezakyakira naye mbagamba bannange freelance zino muzaba muzikola naye information gye nafunye abasajja bangambye teri visa gye bayita freelance teriyo naye mbagamba bannaye genderera nnyo visa gye bakuwadde okwata ebintu bino wammanga
ekisookera ddala sooka okwata erinnya lya kampuni eri ku MSID kiri kampuni gyokola ki gyokolera. Ekyokubiri occupation ki gye baateeka ku MSID yo banga ogimanyi kuliko mulimu ki beera nga ogumanyi. Ekyokusatu kakasa nti omuntu akuwadde visa akukoledde WPS sente eraga nti sente zikola ki zigenda mu banka buli mwezi nti omusala gugendayo. Kuba omusajja yaŋŋamba nti abantu bangi abaguddewo kampuni bwamala okugulawo kampuni visa ziraga mu system nti baaziwa abakozi naye ate tetulaba abakozi bano mirimu gye bakola n'omusaala tebagulaba kuba tulina kulabira ku musaala nti bakola ate batasasulwa bakola naye nga ate balaga balina visa. Kati omusajja ekisinga obbalumya omutwe abantu bano bakola ki okuba nti balina visa ng'ate tebasasula naye nga tetubalawo mu system nti tibasasula babeerawo batya bakola mulimu era kampuni zabawa zitya visa nga tebagenda zikolera kibabuuza kampuni yakuwa etya visa nga togenda gikolera kati gwe oli mukolawa okolawa ekyo kyekikwasa abaana abasinga obungi kyekikwasa. Kati kankuwa kino gweobadde okimanyi nti wanawaddewo abaana omwana MSIDM ngoyinza ogisange ng'abantu nga bana abagikolerako agakatonda mu ggulu ekyo kimenya amateeka wano. Wadde okimanyi nti wanawaddewo abantu abaleeta MSID nga bazikolera ku NASA ewaffe e Kampala n'afuna original Emirates n'agitwala ne bagikubamu Emirates nga 50 ne bazireeta ne baziguza abaana dira mu 1,000 omwana n'agenda n'agisabirako omulimu. Bw'oba nga tolina mashini ene scanning bamuwa buli mulimu n'akola. Anti baneeno ba foreigners twagala someone with his or her own kati just baba kwatiza Emirates side kasito gibalagako boti ne bagikebera nga eri valid nga bakuwa nenga ya NASA. Kati ebyo nabyo baddewo wano nga bikolebwa naye nga ate ffe twaja tebyaliwo naye baddewo nga bikolebwa. Kati abasajja ebyo nabyo banyiiza balabira ddala ng'obumenyi bw'amateeka bugenda kukola ki bugenda kuyitira obungi mu nsi yaabwe. Ekidda kwe kulaba nti batandise okutukwata banne bakwata buge mazima bakwata ate nnyo kyovola nti mweyo embeera okumalayo ebyo byonna bagenda kujjawo MSID tegenda kuddamu kubeerawo mu bbanga ttono nnyo era kisuubira nti kati buli anaagenda okulinwinga MSID togenda kuddamu okufuna ndala bigenda kuba bya digito olukusanga bagabaga tunula wano bakutunuzako butunza tunula wano olunula mukali kaskani nga face yo bagenda kuleeta system nga esoma face gwe bakutunuza mutunza boti olukatunulamu nekabawa data tolina visa bagagedda wali kaseeza nti tewagenda kuba muntu yenna afuna mukisa kukolera ku face ya munne nti nze face yange nogitwala togikolereko emirimu oba okitegeera naye nga lwaki batuuse ku ekyo nga balaba tufuuse bagezi nnyo nti ebikwatagana n'empapula tufuuse bagezi nnyo tubikoze tuzeekoledde oba okitegeera. So kati byebizibu bye tulina essaawa eno kwe kukwatibwa okuli mu UAE kwe kutikkibwa kw'abaana abatikkibwa kituluma nnyo naddala kati nga ffe abakola bizinensi nga tudiringira n'abannayuganda nti bwe bakwata bakasitoma bakasitoma baffe nti bwe bakwata babakendeeza bakasitoma era sisobola kugamba nti abakasitoma be nali nnyina 3 years back nti benkyalina kati ojjukira omulundi gwe basooka okukuŋŋanya abaana ku gundi ogwa yasooka okuyoola Allahu akbar eyo batwalanga 25% nga bonna bakasitoma baffe 25% ne bagenda kati bwegatako ne bano bazze batwalatwala mpolampola yinza okuba nga ku bakasitoma be twali tulina 40% erika kiriza nti ffe kitukosa abakola muno bizinesi naye tetulina kyakukola ate tukole ki tugeza kwogera n'abasajja batugamba ekyo kyebaga nti bannange nedda tetusobola kukiza bumenyi bw'amateeka mu nsi yaffe oba okitegeera. So kati kyekyo munnange yembeera gye tulimu bannange tubasaba mulongoose empisa zaffe ze zigenda otweyimirira wano katonda gireke muzeeyi tumalirize lwakadde naye nga tukwebaza ebigambo ebirungi byovuddemu bagamba ekigambo kiba ekyo naye ate kati tukosa ebigambo nga 10 sitiro takola ki era abantu ne batategeera kakati ategeera akole ki ate agadde akole ki tetugenda kukaka abantu naye nga gye binagwera yensi ejja kusalawo buli omu ojja kwenonya yekka
Yes. nze kinuma kimu nti kutwaliramu ne basaalumanya abeekuumya empisa zaabwe bali ku mirimu gyabwe bakola naye najja buzi azze kukyalirako omukwano gwe kumbe lwakyadde bakubye akazimbe abadde yeesula mu accommodation yaza kampani buli naku lwafunyemu ka off ajja asoleke wa mukwano gwe bwe bakubye akazimbe genda kujja nti ate akomyewo bamututte bamukwadde nti deira muzeeyo olwakadde emisango mingi egikolebwa bannayuganda wano eno obadde okimanyi olwakadde kino kakisewo katono obadde okimanyi nti okumanya abannayuganda tulina amagezi agasukkuluma nti eriyo abaana bareneweringa mu kampani naye nga balwadde bakikola batya kati Rosette yomba ndi mulwadde nfuna oli omwana nemuwa akasente kange nagenda nantulira medical kubanga wali ku medical tebagenda kunsaba biki bigalo tebagenda kunsaba maaso yes passport nga bakuutira era waliwo omusajja Munnayuganda mubuzi wa taxi alunewalinga buli contract naye kyakoze abaana anti omwana atufuna ku Emirates ID onakolya kampani nene Emirates ID yonega mulwadde yes omwana ali ampadde ebifaananyi byonna ku esimu yange gye nalooze nga buli kimu ng'akimpadde buli kikwata ku Gayi era nga ndi bwiyo okumukola ki omulabisa naye byonna byakola ki kati nnoonya omwana oyo yaddemu annoonyeeko kubanga bannayuganda tulina kisa ali ku baana nti mukyala we ye agenti amutuma nti genda abaana ku office kugunda beera baza ku kisaawe abaana abo ajja abasendasenda mpolapola emitima eminafu genda otolosooli bwajjajja amwogereza omutima omunafu ano oli abalaba avuga mmotoka akola mu kampani ennene yalwalako ddi bannayuganda anyway Allah tukuume ya Rabbi byebyo atakumira mpeera abatukuumire tunadda olundi amiina assalamu alaikum warahmatullah